Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe mwasize mutya era mwasibe mutya kansubira nti naffe tuli bulungi weewaawo twebata Yesu Kristo abakumye nange nankuuma sirwamanyi sirwabuyinza naye ekisangulumiza Mukama omupya nsaba n'obwembeefu ofuna obutuuze ofuna otya obutuuze mukwano olayikinga okomentinga ng'omaze okulaba obubaka buliko banyuma no subscribinga nokona ku notification bell Mukama ajja kunkolera obulungi. Mbaniriza olunaku olwaleero mu Bible reading yaffe Mukama abankolera obulungi era bampeera omukisa nga tugenda amaaso. Teekateeka emmeeme eyo mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Omwami omutukuvu taata tukwaniriza kabite wange jangu ofuge mu kusoma Baibuli kuno ffe tetusobola era tetulina magezi naye gwe omwoyo wa Mukama bw'onootuula mu ffe tugenda kubekkulirwa ebyebuziba bwe. Weebale omwoyo omutukuvu weebale omusumba omulungi fuga era oluŋŋamye mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amen. Tugende mu maaso ne Bible reading yaffe nga tugenda tutandikira ku lunyiriri olw'ekkumi paka ku lw'ekkumin'emu paka omwoyo omutukuvu nga bwana abaatuluŋŋamizza naye nga mmanyi tugenda kumanga ku lwa 14 abampeera omukisa Mukama. Essula ey'ekkumi. Mukama n'agamba Musa nti yingira eri Falaawo kubanga nkakanyazizza omutima gwe n'omutima gw'abaddu be ndyoke ndaga obubonero bwange buno wakati waabwe era olyoke obuulire mu matu g'omwana wo ne mu g'omwana w'omwana wo bye nkoze ku Misiri n'obubonero bwange bwe nkoze wakati waabwe mulyoke mumanye nga nze Mukama. Musa ne Alooni ne bayingira eri Falaawo ne bamugamba nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda w'Abaebbulaniya nti olituusawo okugaana okwetoowaza mu maaso gange leka abantu bange bampeereze. Naye bw'onoogaana okubaleka abantu bange laba jjo ndireeta enzige mu nsalo yo zirisaanikira kungulu ku nsi ensi ereme okulabika zirirya ebisigadde ebyawonawo omuzira bye gwabalekera ne zirya buli muti ogubamerera mu nsuku. Era ennyumba zo zirijjula n'ennyumba z'abaddu bo bonna n'ennyumba z'Abamisiri bonna nga bakitaawo bwe bataalaba newaakubadde bakitaabwe baakitaawo okuva lwe baabeerawo ku nsi okutuusa leero. N'akyuka n'ava eri Falaawo. Abaddu ba Falaawo ne bamugamba nti alituusaawo ono okutubeerera omutego leka abantu baweereze Mukama Katonda waabwe tonnamanya nga Misiri efudde. Ne bazzibwa Musa ne Alooni eri Falaawo n'abagamba nti mugende muweereze Mukama Katonda wammwe. Naye baani abaligenda? Musa n'ayogera nti tuligenda n'abaana baffe abato era n'abakadde baffe n'abaana baffe ab'obulenzi era n'abaana baffe ab'obuwala n'endiga zaffe era n'ente zaffe bwe tuligenda kubanga obubi buli mu maaso gammwe kubanga kitugwanidde ffe okukolera Mukama embaga. N'abagamba nti Mukama abe nammwe nga bwe ndibaleka mmwe n'abaana bammwe abawere. Mulabe nedda mwe abasajja abakulu mugende kaakano mumuweereze Mukama kubanga ekyo kye mwagala. Ne bagobebwa mu maaso ga Falaawo. Mukama n'agamba Musa nti golola omukono gwo ku nsi ey'e Misiri wabe enzige zirinnye ku nsi ey'e Misiri zirye buli muddo ogw'ensi byonna byonna omuzira bye gwalekawo. Musa n'agolola omuggo gwe ku nsi ey'e Misiri. Mukama n'aleeta embuyaga ku nsi ezaava ebuvanjuba ku lunaku luli obudde okuziba n'okukya. Bwe bwakya enkya embuyaga ezaava ebuvanjuba ne zireeta enzige. Enzige ne zirinnya ku nsi yonna ey'e Misiri ne zigwa mu nsalo zonna ez'e Misiri. Zaali nzibu nnyo. Edda n'edda tewaabanga nzige ng'ezo newaakubadde ennyuma waazo tewalibeera ng'ezo kubanga zaasaanikira kungulu ku nsi yonna ensi n'efuusibwa ekizikiza ne zirya buli muddo gwonna ogw'ensi n'ebibala byonna eby'emiti omuzira bye gwalekawo ne watasigala kintu kibisi newaakubadde omuti newaakubadde omuddo ogw'omu nsuku mu nsi yonna ey'e Misiri. Falaawo n'alyoka ayita mangu Musa ne Alooni n'ayogera nti nyonoonye Mukama Katonda wammwe nammwe. Kale kaakano nkwegayiridde munsonyiwe okwonoona kwange omulundi guno gwokka. Mumusabe Mukama Katonda wammwe anziyeko olumbe luno lwokka.
n'ava eri Falaawo n'asaba Mukama. Mukama n'aleeta embuyaga ez'amaanyi ennyo ezaava ebugwanjuba ne zitwala enzige ne zisuula mu nnyanja emmyufu. Tewaasigala nzige n'emu mu nsalo yonna ey'e Misiri. Naye Mukama n'akakanyaza omutima gwa Falaawo n'ataleka abaana ba Isirayiri. Mukama n'agamba Musa nti, "Golola omukono gwe eri eggulu, ekizikiza kibeere ku nsi ey'e Misiri, ekizikiza ekiwulikika." Musa n'agolola omukono gwe eri eggulu, ekizikiza ekikutte ne kiba mu nsi yonna ey'e Misiri ennaku 3. Tebaalabagana newaakubadde omuntu yenna teyagoloka mu kifo kye ennaku 3. Naye abaana ba Isirayiri bonna baalina omusana mu nju zaabwe. Falaawo n'ayita Musa n'ayogera nti, "Mugende muweereze Mukama. Endiga zammwe n'ente zammwe ze ziba zisigala zokka. Abaana abawere nabo bagende nammwe." Musa n'ayogera nti, "Kikugwanidde nate okutuwa mu mikono gyaffe saddaaka n'ebiweebwayo ebyokebwa, tuweeyo saddaaka eri Mukama Katonda waffe. Era n'amagana gaffe galigenda naffe. Tewalisigala kinuulo n'ekimu, kubanga kitugwanidde okuzitwalako tuweereze Mukama Katonda waffe. Era tetumanyi bye tulimuweerezesa Mukama okutuusa lwe tulituuka eyo." Naye Mukama n'akakanyaza omutima gwa Falaawo n'atayagala kubaleka. Falaawo n'amugamba nti, "Vaawo wendi, weekuume oleme okulaba amaaso gange nate, kubanga ku lunaku lw'olirabiramu amaaso gange olifa." Musa n'ayogera nti, "Oyogedde bulungi, siraba nate maaso go." Essula ey'e11. Mukama n'amugamba Musa nti, "Ekibonoobono kimu nate kye ndimuleetera Falaawo ne Misiri, oluvannyuma alibaleka okuvaamu. Bw'alibaleka, mazima alibagobera ddala muno. Yogera kaakano mu matu g'abantu, basabe buli musajja eri muliraanwa we na buli mukazi eri muliraanwa we ebintu ebya ffeeza n'ebintu ebya zaabu." Mukama n'abawa abantu okwagalibwa mu maaso g'Abamisiri. Nate omuntu Musa yali mukulu nnyo mu nsi ey'e Misiri, mu maaso g'abaddu ba Falaawo ne mu maaso g'abantu. Musa n'ayogera nti, "Bw'atyo Mukama bw'ayogera nti, nga mu ttumbi ndifuluma wakati w'e Misiri, n'ababereberye bonna ab'omu nsi ey'e Misiri balifa, okuva ku mubereberye wa Falaawo atuula ku ntebe ey'obwakabaka okutuuka ku mubereberye w'omuzaana ali ennyuma w'olubengo, n'ebibereberye byonna eby'ebisibo. Era walibeera okukaaba okungi mu nsi yonna ey'e Misiri, okutabangawo newaakubadde tekulibaawo nate nga kuno. Naye ku omu mu baana ba Isirayiri embwa terimuwagalako olulimi, ku muntu newaakubadde ensolo, mulyoke mumanye Mukama bw'ayawula wakati w'Abamisiri ne Isirayiri. Era abaddu bo bano bonna baliserengeta gye ndi, balivunamira nze nga boogera nti, 'Genda n'abantu bo bonna abakugoberera, oluvannyuma ndigenda.' N'ava eri Falaawo n'obusungu bungi. Mukama n'amugamba Musa nti, "Falaawo talibawulira, ebyamagero byange biryoke byeyongere mu nsi ey'e Misiri." Musa ne Alooni ne bakola ebyamagero bino byonna mu maaso ga Falaawo. Mukama n'akakanyaza omutima gwa Falaawo n'atabaleka abaana ba Isirayiri okuva mu nsi ye. Essula ey'e12. Mukama n'abagamba Musa ne Alooni mu nsi ey'e Misiri ng'ayogera nti, "Omwezi guno gulibabeerera ogw'olubereberye mu myezi, gulibabeerera omwezi ogw'olubereberye ogw'omwaka. Mugambe ekibiina kyonna ekya Isirayiri nga mwogera nti, ku lunaku olw'ekkumi olw'omwezi guno balyetwalira buli muntu omwana gw'endiga ng'ennyumba z'abajjajja baabwe bwe ziri, omwana gw'endiga buli nnyumba. Era ennyumba bw'ebanga entono nga teemaleyo omwana gw'endiga, kale abeere ne muliraanwa we ali okumpi n'ennyumba ye, bamutwale ng'omuwendo gw'emyoyo gy'abantu bwe guli. Buli muntu nga bw'alya mulibalibwa ku mwana gw'endiga. Omwana gw'endiga gwammwe tegulibaako bulema, omusajja ogwakamala omwaka. Muliguggya mu ndiga oba mu mbuzi, muligutereka okutuusa olunaku olw'e14 olw'omwezi guno. Ekkuŋŋaaniro lyonna ery'ekibiina kya Isirayiri baligutta lwaggulo. Era balitwala ku musaayi baguteeke ku mifuubeeto gyombi ne ku kabuno, mu nnyumba mwe baliguliira. Awo balirya ennyama mu kiro kiri ng'eyokebwa n'omuliro n'emigaati egitali mizimbulukuse, baligiriira ku nva ezikaawa. Temugiryangako mbisi newaakubadde enfumbe n'amazzi, wabula enjokye n'omuliro, omutwe gwayo n'ebigere byayo n'eby'omunda byayo. Nammwe temugirekangawo okutuusa enkya.
naye erekebwako okutuusa enkya muligyokya n'omuliro. Era bwe mutyo bwe muligirya nga mwesibye ebimyu n'engatto nga ziri mu bigere byammwe n'omuggo nga guli mu mukono gwammwe, mugiryanga mangu. Eyo kwe kuyitako kwa Mukama. Kubanga ndiyita mu nsi ey'e Misiri mu kiro kiri, ndikuba ababereberye bonna mu nsi ey'e Misiri, omuntu era n'ensolo, era ku bakatonda bonna ab'e Misiri ndisala emisango. Nze Mukama. Awo omusaayi gulibabeerera akabonero ku nnyumba ze mulimu. Nange bwe ndiraba omusaayi ndibayitako, so tewalibeera lumbe ku mmwe okubazikiriza bwe ndikuba ensi ey'e Misiri. Era olunaku luno lulibabeerera ekijjukizo, nammwe munaalwekuumanga embaga ya Mukama. Mu mirembe gyammwe gyonna munaalwekuumanga embaga mu tteeka eritaggwaawo. Ennaku 7 mulirya emigaati egitazimbulukuswa, era ne ku lunaku olw'olubereberye munajjangamu ekizimbulukusa mu nnyumba zammwe. Kubanga buli alya emigaati egizimbulukuswa okuva ku lunaku olw'olubereberye okutuusa olunaku olw'omusanvu, omwoyo ogwo gulisalibwa ku Isirayiri. Era ku lunaku olw'olubereberye walibeerera okukuŋŋaana okutukuvu, era ku lunaku olw'omusanvu okukuŋŋaana okutukuvu. Emirimu gyonna gireme okukolebwa mu nnaku ezo, wabula gye yeetaaga buli muntu okulya, egyo gyokka kye kirungi okukolebwa mmwe. Mulyekuuma embaga y'emigaati egitazimbulukuswa, kubanga ku lunaku luno lwennyini lwe nziyiddemu eggye lyammwe mu nsi ey'e Misiri. Kye munaavanga mulwekuuma olunaku luno mu mirembe gyammwe gyonna mu tteeka eritaggwaawo. Omwezi ogw'olubereberye ku lunaku olw'e14 olw'omwezi olw'eggulo mulirya emigaati egitazimbulukuswa okutuusa olunaku olw'21 olw'eggulo. Ennaku 7 ekizimbulukusa tekirirabika mu nnyumba zammwe, kubanga buli alya ekizimbulukuse, omwoyo ogwo gulisalibwa ku kibiina kya Isirayiri, bw'aliba munnaggwanga oba nga nzaalwa. Temulyanga ekizimbulukuse, mu bifo byammwe byonna mulyanga emigaati egitazimbulukuswa. Musa n'alyoka abayita abakadde bonna aba Isirayiri n'abagamba nti, mulonde mwetwalire abaana b'endiga ng'ennyumba zammwe bwe ziri, mutte okuyitako. Nammwe mulitwala omuvumbo gwa ezobu ne munnyika mu musaayi ogw'omu kibya, ne mumansulira ku kabuno n'emifuubeeto gyombi n'omusaayi ogw'omu kibya. Temufuluma omuntu yenna mu mulyango gw'ennyumba ye okutuusa enkya, kubanga Mukama aliyita okukuba Abamisiri. Awo bw'aliraba omusaayi ku kabuno ne ku mifuubeeto gyombi, Mukama aliyita ku mulyango, so talireka muzikiriza okuyingira mu nnyumba zammwe okubakuba. Era mulyekuuma ekigambo ekyo ng'etteeka eriggwe n'ery'abaana bo eritaggwaawo. Awo bwe muliba mutuuse mu nsi Mukama gy'alibawa nga bwe yasuubiza, muneekuumanga okuweereza kuno. Awo olulituuka, abaana bammwe bwe balibagamba nti, okuweereza kwammwe kuno amakulu ki? Mulyogera nti, ye ssaddaaka ey'okuyitako kwa Mukama eyayita ku nnyumba z'abaana ba Isirayiri mu Misiri, bwe yakuba Abamisiri n'awonya ennyumba zaffe. Abantu ne bakutama ne basinza. Abaana ba Isirayiri ne bagenda ne bakola bwe batyo, Mukama nga bwe yalagira Musa ne Alooni, bwe batyo bwe baakola. Awo olwatuuka mu ttumbi, Mukama n'akuba abaana ababereberye bonna ab'omu nsi ey'e Misiri, okuva ku mubereberye wa Falaawo eyatuula ku ntebe ey'obwakabaka okutuuka ku mubereberye ow'omusibe eyali mu kkomera, n'embereberye zonna ez'ebisibo. Falaawo n'agolokoka ekiro, ye n'abaddu be bonna n'Abamisiri bonna, ne waba okukaaba okunene mu Misiri, kubanga tewaali nnyumba etaafaamu muntu. N'abayita Musa ne Alooni ekiro, n'ayogera nti, mugolokoke muve mu bantu bange, mmwe era n'abaana ba Isirayiri, mugende mumuweereze Mukama nga bwe mwayogera. Mutwale endiga era n'ente zammwe nga bwe mwayogera, mugende mumpe omukisa nange. N'Abamisiri ne babakubiriza abantu okubanguyiriza okuva mu nsi, kubanga baayogera nti, tufudde ffenna. Abantu ne batwala obutta bwabwe nga tebunnaba kuzimbulukusibwa, ebibbo byabwe eby'okugweramu nga bisibiddwa mu ngoye zaabwe ku bibegabega byabwe. Abaana ba Isirayiri ne bakola ng'ekigambo kya Musa,
ne basaba Abamisiri ebintu ebya ffeeza n'ebintu ebya zaabu n'engoye. Mukama n'abawa abantu okwagalibwa mu maaso g'Abamisiri, ne babawa bye baasaba, ne banyaga Abamisiri. Abaana ba Isirayiri ne batambula okuva mu Lamesesi okutuuka mu Sukkosi, ng'obusiriivu 6 abaatambula n'ebigere, abasajja era n'abaana. Era n'ekibiina eky'abannaggwanga ne balinnya wamu nabo, n'endiga n'ente, ebisibo bingi nnyo. Ne bookya emigaati egitazimbulukuswa n'obutta bwe bajja mu Misiri, kubanga bwali nga tebunnassibwamu ekizimbulukusa, kubanga baagobebwa mu Misiri nga tebayinza kulwa, so baali tebannaba kwefumbira mmere yonna. N'okutuula kw'abaana ba Isirayiri bwe baatuula mu Misiri gyali emyaka 430. Awo olwatuuka emyaka 430 nga giyise, ku lunaku luli eggye lyonna erya Mukama ne liryoka liva mu Misiri. Kyekiro ekisaanira okukyekuuma ennyo eri Mukama, okubafulumya mu nsi ey'e Misiri. Ekyo kyekiro kiri ekya Mukama ekisaanira abaana bonna aba Isirayiri okukyekuumanga ennyo mu mirembe gyabwe gyonna. Mukama n'agamba Musa ne Alooni nti, lino ly'etteeka ery'okuyitako: munnaggwanga yenna talyangako, naye buli muddu w'omuntu agulibwa n'ebintu bw'anaamalanga okumukomola n'alyoka alyako. Omugenyi n'omuweereza aweebwa empeera tebalyangako. Mu nnyumba emu mweneerirwanga, totwalanga bweru wa nnyumba ku nnyama yaayo, so temumenyanga ggumba lyayo. Ekibiina kyonna ekya Isirayiri balikukwata. Era munnaggwanga bw'anaasulanga ewuwo ng'ayagala okwekuuma okuyitako eri Mukama, abasajja be bonna bakomolebwenga, alyoke asembere akwekuume, anaabeeranga ng'enzaalwa. Naye ataakomolebwenga yenna talyangako. Walimubeerera etteeka limu enzaalwa n'omugenyi asula omumwe. Bwe batyo bwe baakola abaana ba Isirayiri bonna, nga Mukama bwe yabalagira Musa ne Alooni, bwe batyo bwe baakola. Awo ku lunaku luli Mukama n'alyoka ajja abaana ba Isirayiri mu nsi ey'e Misiri mu ggye lyabwe. Essula 13. Mukama n'amugamba Musa ng'ayogera nti, onterekeranga abaana ababereberye bonna, buli aggulenda mu baana ba Isirayiri, oba wa muntu oba wa nsolo, ye wange. Musa n'abagamba abantu nti, mujjukiranga olunaku luno lwe mwaviiramu mu Misiri mu nnyumba ey'obuddu, kubanga mu maanyi g'omukono Mukama mwe yabajja mu kifo ekyo. Tebalyanga ku migaati egizimbulukuswa ku lunaku luno bwe munaavaamu mu mwezi ogwa Abibu. Awo olulituuka Mukama bw'alikuleeta mu nsi y'Omukanani, n'ey'Omukiiti, n'ey'Omwamoli, n'ey'Omukiivi, n'ey'Omuyebusi, gye yalayira bajjajjaabo okugikuwa, ensi ejjudde amata n'omubisi gw'enjuki, oneekuumanga okuweereza kuno mu mwezi guno. Ennaku 7 onoolyanga emigaati egitazimbulukuswa, era ku lunaku olw'omusanvu wanaabanga embaga eri Mukama. Emigaati egitazimbulukuswa giriibwe mu nnaku ezo 7, so tegirirabikenga gy'oli emigaati egizimbulukuswa, so tekirirabika ekizimbulukusa gy'oli mu nsalo zo zonna. Era onoomugambanga omwana wo olunaku luli ng'oyogera nti, olw'ebigambo Mukama bye yankolera bwe nava mu Misiri, era ginaakubeereranga akabonero ku mukono gwo era ekijjukirizo wakati w'amaaso go, amateeka ga Mukama galyoke gabeere mu kamwa ko, kubanga mu mukono ogw'amaanyi Mukama mwe yakuggyira mu Misiri. Onoovanga weekuuma etteeka lino mu biro byalyo buli mwaka buli mwaka. Awo olulituuka Mukama bw'alikuleeta mu nsi ey'Omukanani, nga bwe yakulayirira ggwe ne bajjajjaabo, bw'aligikuwa, onoomuterekeranga Mukama buli kiggulanda na buli kibereberye ky'olina ekiva mu nsolo. Abasajja banaabanga ba Mukama. Era onoonunulanga buli mbereberye y'endogoyi n'omwana gw'endiga. Era obanga tooyagalenga kuginunula, onoogimenyanga obulago. Era ababereberye bonna baana bo onoobanunulanga. Awo omwana wo bw'anaakubuuzanga mu biro ebirijja ng'ayogera nti, kiki kino? Onoomugambanga nti, mu maanyi ag'omukono gwe Mukama mwe yatuggyira mu Misiri mu nnyumba ey'obuddu. Awo olwatuuka Falaawo bw'ataatuleka wabula olw'empaka, Mukama n'atta ababereberye bonna ab'omu nsi ey'e Misiri, ababereberye ab'abantu era n'embereberye ez'ensolo.
kyenva nmuwa Mukama buli kiggulanda ekisajja okuba ssaddaaka, naye ababereberye bonna ab'abaana bange mbanunula. N'ekyo kinaabanga akabonero ku mukono gwo n'ebiteekebwa wakati w'amaaso go, kubanga mu maanyi ag'omukono gwe Mukama mwe yatuggira mu Misiri. Awo Falaawo ng'amaze okubaleka abantu, Katonda n'atabatwala mu kkubo ery'ensi ery'Abafirisuuti newaakubadde nga lye lyali okumpi, kubanga Katonda yayogera nti wozza abantu baleme okwejjusa bwe baliraba okulwana, baleme okudda e Misiri. Naye Katonda n'abeetoolooza abantu mu kkubo ery'eddungu ku mabbali g'ennyanja emyufu. Abaana ba Isirayiri ne balinnya nga balina ebyokulwanyisa okuva mu nsi ey'e Misiri. Musa n'atwala amagumba ga Yusufu wamu naye, kubanga yabalayiza ddala abaana ba Isirayiri ng'ayogera nti, Katonda talirema kubajjira, nammwe mulitwala amagumba gange okuva wano wamu nammwe. Ne bava mu Sukkosi okutambula, ne basula mu Yesamu ku nsalo y'eddungu. Mukama n'agenda mu maaso gaabwe emisana mu mpagi ey'ekiro okubakulembera mu kkubo, era ekiro mu mpagi ey'omuliro okubaakira, balyoke batambule emisana n'ekiro. Empagi ey'ekiro emisana n'empagi ey'omuliro ekiro tezaggwaawo mu maaso g'abantu. Essula y'e14. Haleluya, haleluya. Mbali kulisaayo nnyo Bible reading yaffe. Mukama abankolera obulungi, abampeera omukisa. Ekigambo kyaffe tukiwanga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu, mu linnya lya Yesu Kristo, mwana wa Katonda omulamu. Yesu omupya, teweerabira kusubscribinga. Mukama ajja kunkolera obulungi. Sigadde nze omumbejja wa Yesu, NKSM, l'obuweereza bwa mumbejja wa Yesu, lift up your faith altar. Mbagala nnyo naye nga Yesu Kristo yasinga okutwagala. Shalom, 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 shalom. Yesu tata fuga. Jesus reign.